mkutu Fad Pro UG kumuli nyongeru kubinangate mbabuza ko edanga mnae wanawenzo kubinangate osanga mauli dengabu gabeda gasamula msonda za kuanga yunayuna atene wedo kuanga yunayuna edanga wensenzi do kubinangate kutegeza ndi subscribing bobango badeto na kubinangate o subscribing neka notification mero kakwane koka jia kubinangate kakwa latinga o kubinangate ofuna ama uli de mbunda wenjini wenjini mbembeda atene video likinga ate sharing inako abalala obaka mbemba letede yo comment section rezebira open edanga nawe obera ndembo kubera ngatemu nayo slow once au comment yo of course kubichi ebera bigenda momaha so kakati walu mwame manyiki duanga actual he's a pastor manyiki duanga pastor Joseph Serwada enako zino aina statements za frumia enango luna korejo yaina oba aina statements za sobo kubera ngate frumia ila kubera ngate za kutedao au osolo kubera ngate ouli dabiche vya sobo kubera ngate bibera yo saidi eyo hati saidi nedala ewa full figure na yo sibirungi alumbidwa era nga obuzivudde ku statements ze bafulumya ne mwami James Ssenkubuge nga bagamba nti Bobi Wine azanya documentary era be bamukubye akakebe kati ya gasi ako akamuletedde obuzibu ku gulumbu byabadde bya film byabadde bya sinema byona bina bina masawo ngenda kubera atembe kuzanyira tuli ne Sheikh Ashraf musomi wa dua mubango ine bizibu ebyenja ulo bango ina deal azibonde ko dokubira ngate okutula mwe kwate ajja kubira ngate kuyamba ko mungeremo obenda la saidi ne dala Habibu Airport pickup bubango limu teka teka ya kubiranga temu na okuma mguanga Uganda biranga te owe kwa atabaja kubiranga te wakutusayo yunayuna jiwandega na kubiranga te otuka na we alimu teka teka ya kubiranga te ofuru mabaji kubiranga te wakulida kwa kubei raisi nkuma una mauli la malamanji nyo of course tembao boya liye tandika ya jange wakanya obuli yake era emu kunsonge nkureza Simba Movement Government kuwakanya buli yake buli yake government zilie za soka zakole ebintu bino nebino nebino bubi ne babi wakanya for about 15 years na ye evil company yagene bayingira mpola kati abali ba wakanya ate kati nabo bali ne baliibwa kivudde mukuba nti bakiriza kibaita evil company ebintu byonna bye baanoonya nga bagenda babinonoza ebbalibbali bye byabonoona fe abakuzeemu kuba kati nze nsobola okwogera n'enzira yeeka tukugamba nti eno gavumenti yali matabuta ekigyonoonye be bantu be bagenda banonooza ne balonda ne bisisitimu eno gavumenti eyateekwa kuba ya demokrasi wali we twali tuli wali watumaze ngebintu bitambudde myaka 15 ejasuka twatambula bulungi kasita baleta demokrasi ne baleta bino banonoza bagala obuyambi bagala biki ne bebuza kubanga banonya evil company ne bakonona and they were corrupted they got themselves corrupted abatajanga bali corrupted abo bonna abasajja abakyali abalamu ngotandikira ku president ku kawansi bonna bajja boogera lulimi olwo corruption azerwa kubanga atebe bali bagobyewo be bali baganti bali de bibi baba kiriza baba jemu atebo bali na manyi feko beta se kubanga simwa mugule mwanyi zabwe akatale kalibulaya akatale kalibweru mureka abantu berwane ko nabo bayiyo bulamu kubanga omuntu bwabali na akabanja obali na etakaliye nga yagala kulima mwanyi ali mu manyi ge ali mu busobozi bwe bayo tulemu kamera yerwane ko mumuleke kumuyingirira ebirala byonna mwe mubirina omukyala atugambye nti efriz mugiraba ejja gawanye nga bisesemye kakati ekyo kikutegeeza nti enkola etwavuwaza abantu bagimaliridde yebeteekebwa mu nkola naye ffe tugamba bw'obaoli abantu bw'omala obbagaggawaza ne bw'ogamba nti muwe emisolo bagiwa friire ate izire muve ku mwanyi ebitooke byafa pamba yagenda taba yagenda buli kintu kyonna ekyatuwanga ssente tekikyaliwo twalina cotton tokyalina musiri gwa cotton gw'ogamba nti cotton tumutunda gindi pamba yagenda buli kintu kigenze tubadde tusigazza mwanyi ate nazo zaakazuukuka zizuukira buzuukizi kati nawuliddewo abantu abali corrupt abagamba tuteeka okusaawo emisolo nti tokyasobola kulima mwanyi olw'okubanga tolina license what
kind of life is this? Kusomero. Tusabe dokita. Emwanyi kwe twakulira. Dokita tusabe. Ulira sebo. Emwanyi ne walaji febye byatutwala mu masomero kati walaji baamugalawo batulekere mwanyi. Batulekere mwanyi. Teke mikolo jo wagulu ulira. Olina chintu. Kama katondo muinza ebintu byonna. Yes. Mulinya lya Yesu. Yes. Buli muntu yenna ayingiridde omuntu wa bulijjo omunaku. Yes. Gw'oba omutema kibooko ezimulyawo. Buli muntu yonna gyali yonna yonna gyali gyasinziira ng'akozesa obuyinza obutamuweebwa Katonda naye nga yayagala kunyigiriza bunyigiriza bantu. Katonda aba Katonda bonna tuleetera bantu kubeera na busungu kutuuka kwekalakaasa. Tukwegayiridde aba abateesa ebiteeso by'ekijega bw'oba otutegululirawo kubanga bo babi. Omubi tateekwa kuyimira mu maaso g'abalungi. Ffe tuwa omukisa gwaffe tugutambuliremu tugweyagaliremu tugusanyukiremu. In Jesus mighty name. Olunaku lwa Jona saba wa ne Sara nazeeyeeka ne njiddamu. Abaagala okubba emmwanyi z'abannayuganda abalimi nasabidde abakungu bonna baminisita bonna b'ekikwatako bonna nabawaddeyo ekibalya kibalye mangu ekibasaawa kibasaawe mangu ya sikyalina kyenkomyawo namaze dda okwogera obubi kati sikyalina kyakkola buli ayagala okweyingiza mu nsonga z'emmwanyi ng'ayagala okuyiikiriza bannayuganda ekimulya kimulye mangu ekimusaawa kimusaawe mangu. Kwata amafuta. Amafuta gano tugaawulidde omulimu omunene Katonda abeera omulamu. Gano ga buwanguzi entalo ze tutasobola kwerwanira ozitulwanire. Abalabe be tutasobola kwetusiza ku ttaka obameguze. Abatusinga amaanyi obamanyi. Abatusinga ekitiibwa obamanyi. Abatusinga obuyinza obamanyi. Basaawe saawe bagobe mu kkubo lyo ne mu kkubo lyaffe baveemu bajje mu kubeerawo okwo n'ewaffe tebajjira ddala basindike wala malayika wa Mukama abagobe ekkubo lyabwe liseerere gwe tulwanire obanga amayembe geerwanira n'amajjatu ne geerwanira ne setaani ne yeerwanira naffe tulwanire tuwolereze ewatali atuwolereza tukolere emirimu. Wagamba Yekosafat, stand still and you will see the salvation of the Lord. Naffe twagala kuyimirira bye tutasobola kwerwanira obitusobolere bye tutasobola kwekubira obitukubire. Tugaawudde tulwane tuwangule. Ojja kuwangula ogenda kuwangula ogenda kuwangula. Yongera okwatula nti ŋŋenda kulwangula ŋŋenda kuwangula ŋŋenda kuyitawo ŋŋenda kukiyitako. Kino kizibu naye mpitawo. Kyamaanyi naye mpitawo. Kizitowa naye mpitawo. Full figure katugambe nti ne mwaluwa baakuba ku muto kutta awo w'otudde waali tuddewo. Abantu b'osisinkanye waali basisinkanye. Ssente z'okutte waali badde nazo. Awo w'osula waali suzeewo. Emmotoka gy'ovuga waali givuze. Saagala ofaanane musirwa ayagala nnyo mugaati ate n'akyawa eŋŋano. Tewali ngeri muli gy'ayinza kufuna mugaati ng'omulima teyalima ŋŋano. Full figure erinnya lyo lyekwatidde kulya Bobi Wine. Ewatali Bobi Wine tewaliwo full figure. Actually Bobi Wine naffe nkya ya leero full figure akawungeezi oba otandikiddewo okujeera. Saagala ofaanane mulala agamba bosi nti tutunde ente nze kuba nkooye okutegana naye ng'ate we bajjawo ente omugaso gw'omulaalo mu faamu gugenda kubula. Full figure ewatali Bobi Wine you are nothing. Full figure okabasanye n'edduniya eno ate era tokomye kabasana na dduniya eno naye ate n'edduniya ekukabasanyizza. Full figure omanye emirimu gye wali okola okusooka n'okutuuka okuzaala omwana mu bba wa bbosi wo omu ku badayirekita ba Eagles si lwakuba oli wampisa mbi
Neru wakube mbera yalie kususeko. Erabo amalo kuzaro omwana mukabosu mubabosu wa mkubadaitara Eagles Production. Chiwejo wejo wagukira kusalama Lord. Nota andiko kulenga kabozo, olenge kakabozo. Ngokalengera mu VIP na yakabozi walenganga kankumi tano. Luofunye nyomu kisa. Furu piganga kabozo olenga kamutwalo. Echukuru te wafanga kusente zino zeba kuwa. Wawula wafanga kuchimu kubatu wala kubayonsa kumabere go kubye kalifomu. Era waliwo omusubuzi webirime yajjanga atisa okuva Masaka. Natusa kukatale ekibuye. Nasalawo ogenda kalenda. Yebake wabula mu kugenda kalenda rest house. Yebake nasalawo okukubira omuntu omu. Omu kubana abamutikula. Tewange muno mulimu kubyana. Jukira chinya na mpindi. Okuva wali kukatale ekibuye. Okutuuka kalenda rest house ogwe ku Salama Road. Full figure we yali yetundira. Era full figure baamuleeta bukubirire. Muloji nebateesaganya n'omusajja omusuubuzi nti kyebiri okusula naawe. Full figure wateeka kalifoomu ku mabeere nobba omusajja essente z'ebirime zonna. Bobi Wine akufudde omuntu. Bobi Wine akufudde omwana. Bobi Wine akufudde atunulwako era n'akufuula maama ataswala maaso g'abaana be kubanga maama ataswala yoyo abaana gwe bagamba nti kino ne kijja yoyo abaana gwe bagamba nti kino ne kijja ate era nga tokyatwala basajja waka mu kazigo omuli abaana bo n'okuukira ddala maama ow'obuvunaanyizibwa kubanga emize gyonna gye wakolanga tewagikolanga lwakuba nti wabanga oyagala naye yali mbeera okuva lwe baakugoba mumaka ge yali ba wa mumaka ga bossi wo yali director wa Eagles Production okuva lwe bakugoba full figure embeera ya kuononekera wafuuka ekirala full figure watamira full figure abasajja bakozesa abakusasulanga abakozesanga kuloni n'okubanga amasimu waaye owaaye owaaye akasente kange akasente kange omusajja n'atuuka ekiseera essimu n'agijjako naye ng'obanja kukozesa essaawa eno osobola okuba akasimu munnange gundi ndi bubi omwana wange mulwadde amuwala wange kabakoce munnange gu tunuulira Bobi Wine engeri gy'akyusizza obulamu bwo tunuulira engeri Bobi Wine gy'akyusizza phone book yo tunuulira engeri Bobi Wine gy'akyusizza abantu b'olina okuddukiramu ng'onoonya obuzibu luli full figure wakubanga essimu ng'onoonya gye banywera mmindi ng'onoonya musawo agenda kukuloga musimanya sumulula mikisa gyo naye nga mikisa gyo mbu bakasitoma bajje era abasawo be wagendangamu wabasabirangamu basajja gye weetundiranga kubanga eyo ye yali levo yo full figure naye omusajja akyusizza saako yo phone book yo kakati mulimuko minisita gundi mama gundi, jaja gundi, muganda wange Muhoozi, mwanyinaze Muhoozi, muganda wange Natasha, achusiza ne phone book yo. Ngosobola okubeera awo n'oyitaayitako mu phone book, naye nga amasimu amakumi asatu agasooka, gonna g'abantu abalinamu kasente oba gonna g'abantu abalina ensonga, naye luli essimu yo yabangako maama apiso ennateete, maama Ronald ekiwenda, maama Nampuuma sako yo. Yali etambulira kuwa gye balogera kuwa gye banywera mingi wakole nyimba full figure wawana Katonda wawana abato wawana abasajja neze ekikaba wazikola ne wawai ya Mungu mwali mwabula mwetufu lyo full figure tufu lyo lyali mu His Excellency Bobi Wine gwoliko gwoli mu kusabira okufa olunaku lwaleo let us assume singa yafa before oba singa yafudde era nga bw'ogambye kale let us assume Bobi Wine is dead. What is next to you? Manyi bw'oba ovuga emmotoka bweyingira mu 14-12 otandika okwebuuza ebigambo bweyabika omupiira ente bw'esala owa booda bwanneekiika mu buli ngeri nga kuli kapananyi k'okubanga emmotoka efunye ekizibu naawe oba tosigaza bulamu n'otta wekka ku bigere n'oggyako ekigere ku mulyo kubanga weepimyemu okusinziira ku sipiidi kwoli nti eno emmotoka singa efuna obuzibu nange sigenda gisimattuka weepime Bobi Wine singa afuna obuzibu gw'osimattuka
Erinya Bobi Wine, senga ndiga tula kulinyalyo, gosima tuka. Nga ne content ye na gokola ku TV, atambulira kulinya Bobi Wine. Era show ya mwewe mare na kusatu, nga temulimu erinya Bobi Wine, erera sisho kubanga, yazimbi wa kumusinji, ogokuwa Bobi Wine. Furu piga wali tade erinya mchitiwa Bobi Wine. Zeye kole ya itongwa newe siri teka mu. Gwato ino diteka mu enyo. Tola banti inditeka mu. Na yeze newe siri teka mu. Gwato ino diteka mu enyo. Kubanga. Mwara tungirizi. Mutungiri ya kubobi wengi. Zeye kole ya itongwa neti kompwe wangi. Ne politiksi wangi. Mumanyi. Nsobolo kutambula na ye. Enya kajengendo kuangala. Na yo vanga kumuntu. Adene kutivi. Mwayogera kuwa gwanga, awoleleza Uganda, sima nyabichi, na yenga tamanyina musajia ya bendera ya Uganda. Furufigo vato chimanyi nti bendera ya Uganda, ya hizi wa Grace ibingia. Chitekezo mundu watamanyi, na ya hizi bendera ya Uganda, mubiobu kuzarela wachamu. Chibango muhimbi okujanti ngeenda kuhimba tulimu audition, nengkuga nyimbira moru imba lukwanga, ngatoru manyogenda kuhimba chima sima. Kumango uyimba lukwanga, chechari ya dechisoke wa kakati wa mtu wali mubiobu kuzi. Ngatoma niya deya hii ya bendera ye gwanga, chitegezo oliwongo omu tu ngiri zitobi manyi. Oliwonge chimerele zitobi manyi. Kakati ya nsige ya kufure chimerele zi mubiobu kuzi jiwe chitiwa kumanga kuyo. Kwewe kute full figure. Full figure, Bobi Wine inga tana jamu biobu kuzi, walio kute kusente nyingi meka. Nziramu, nga Bobi Wine tana jamu ya bufuzi jeniva full figure, walio kutekusente nyingi meka, wali binu sonia. Kumanyi mutero ganti, haba ino kusente obutono, baba itaba shirionia, siba milionia, ila siba bilionia. Na yono yali binu sonia, yali wabinusu, nga yetu ndo kufune chokulia, nga yetu ndo kufune labana be school fees. Nga tako makuchabute chakwetu unda choka. Na inga atemu kwetu unda. Ya yongera mwaka kodio ngo mzanyo mpia. Tazanya mzanyi. Mkuzanyo mpia. Mubera mwaka kodio. Aka gumiza. Obukukuwo. Mumupia. Kakati ne full figure. Ya ina kakodio kukuteka kalifomu. Kubele. Ila ya babanji. Na yenza mubianu menyo. Ye musajyo webirime. Ye musajyo webirime. O musajyo webirime wa mkuba kalifomu. Chana kunyo, nti ate ya kuata mvubuka. Yali akozeki. Yali amufunide, amukufunide. Gwe ya gama nti wange mfunia ya chikazi kalenda. Nisule nacho. Gwe ya kuata, erabu emba sera bide burunji. Ensonga zino mwana gwe ya gama nti furu piga ya nkute. Wali waba yimbi. Aba Eagles production. Besigenda kwatu ukiriza manya. Ya sasula. Omuyimbi wa Eagles production ya sasula musajja omusuuzi w'ebirimi agende waka ofuso omuntu ne wankubadde mu kamwako mufuluma mu ebitajjansa ne tugamba kasata kyakuba basajja kalifomu kale kasito okuwemula kuli okunje nnyo okwobwa senga kwesalako tujja mutereza mpola mpola kakati oli kunteyo joka mamu amata jo ya galaba salechi beire. Enteyo moja amata no wono kufenjala. Jo ya galaba salechi beire. Muna angichana kunyo ila chavu suavu nyo. Tevisele visinga bagamba. Inti abantu abamu bakula nge misota. Omusota bugu sigala musota. Nebuwa gusanga mabuzibu no guomu kono guku woja. Kubanga chiri mubutonde bwagwo gwokubojja chiri mubutonde bwa musota gwokubojja na yinsabanga obutonde bwa musota bulemenga kubajja mubutonde bwa mwe obwako obuntu na yatako obuntu tewera bila nti kakambwe nokusinga omusota wali eyo omuyayi waffe bamutema ko mukono nengo manye chimutemya ko mukono. Babadde balwana ne munene munene n'amuruma. Kitegeeza kw'obuntu kabamu. Nesinga kasikuukamu. Kaba kakambwe. N'okusinga omusota. Ne wankubadde oli musota. Neereka kutujja mu kabuntu kaffe.
Ne wankubadde Jennifer full figure oli musota. Naye mbadde nkusaba leka kutujja mu kabuntu kaffe. Waliwo abagenda oluusi boogera. Weewaawo ng'ate kye kituufu nga basayidde eri bafiiriddwa. Omulala n'ajja n'agamba nsanyuse. Yeekolera n'ajja n'agala kitalo nnyo naye n'ayisaawo ensonga ze n'ojja owulira. Era basanyukira mu kufa agaana agatalina mpisa bannange. Tewaliyo ttaka ly'osigamu kasooli n'okungula omuwemba. Era tewaliyo ttaka mw'osigakawo n'okungula soya. Ky'osiga ky'okungula. Ndowooza mulabye? Bano abaana be batusigamu obukyayi obungi. Bano abaana be batuleetedde okunyiiga okungi. Bano abaana be batuleetedde okusiikuuka okungi. Kubanga wakati mu kufuna ssente ate bakolerayo ebitali bya buntu. Ng'era bwe nabagamba nti okugula malaaya kibi era oba okoze kya busiru. Naye ate tobeera musiru nnyo butakozesa bupiira bugali mpitawa. Okugenda mu NRM kibi era oba okoze kya busiru. Naye ate tobeera musiru nnyo kwagala kukolera bitajjansa mu NRM mu linnya lya bannengere. Mu linnya lya bampaane. Bannange njagala obategeeza. Buno obukakkamu bwe tulina. Bwe mufiirwa ne tugamba nga kitalo eryo bbumba eryatubumbibwako ery'empisa naye nga libisse ekintu kye mutayinza kutegeera munda. Nkiddamu. Buno obuntu bulamu bwe tulina kwe musinziira ne mutujoogera. Obuntu bulamu bwaffe naye mufiirwa tugaa tuzze empala n'ebbali tusooke tusaasire ku bano. Obuntu bulamu bwaffe bbumba eryabika obutabangufu bwaffe. One day tujja kusiikuuka. Naye era sigenda kukoowa kubajjukiza. Wali akaseera nga ye Museveni ayina survivinga na famire ye lwa nsonga nti ne mu state house mulimu exit route oba mulimu ebifo ebya bullet proof. Naye ate mwana muwala oyo ng'ensi etabanguse ye tebasobola kumuteekayo mu banka za state house. Ng'ensi etabanguse teri ayinza kumuteeka mu banka za state house era Museveni ayingirayo na mukyala we. N'abaana be mu bupunza ayingirayo na bafamire ye. Tewali na minisita agenda kuyingirayo. Lowooza mu kaseera, lowooza olunaku nga gw'obadde weesiguliddeko oba abadde okuvumya abantu oba abadde okuwemuza abantu naye ng'anoonya w'ayita. Njagala olowooze kaseera ako ate era olowooze nti naye lwaki bino nze mbikola. Kyogambe eno gavumenti ngifunyeemu nnyo okusinga Natasha. Kyogambe eno gavumenti ngifunyeemu nnyo okusinga Karugire. Kyogambe eno gavumenti ngifunyeemu nnyo okusinga Diana. Kyogambe eno gavumenti ngifunyeemu nnyo okusinga Patience oba Lwabwogo. Kyogambe eno gavumenti ngifunyeemu nnyo.